Gavumenti ekoze omulimu okugezaako okutegeeza abantu obukulu obw'ensonga eno, naye era temubulamu mpulunguse. Waliwo abalimu, mulimu abalowooza nti gavumenti eyagala kuba kubalingiza mu byenda, babinika emisolo emingi. Yagala kumanya olina embuzi meka, olina ente meka, okolerawa, ebibuuzo bingi ebiri awo. Naye ke kaseera ak'okutegeera abantu baayo, then bateekereteekere nga bwe kyetaagisa. Ah, obunafu obukyaliwo mu mawanga ga Africa, abantu baba tebabawadde civic education. Yes, okumanyisibwa. Okumanyisibwa. Singa kati okubala kuno kuba kututa emyaka ngegi, nga buli muntu amanyi nti bwe bamubuuza embuzi zalina, tebaagala muteekako misolo, tebaagala kuzibba. Bwe bali baba bamubuuza ente zalina, tebaagala muteekako misolo, tebaagala kumubba. Bwe bali baba bamubuuza amayumba g'alina, tebaagala muteekako misolo, tebaagala kumubba. Abaana bameka b'olina. Abaana bameka b'olina. Baagala kumanya ateekateeka, ateekwa okuba nga amanyi load ye bwe yenkana, obuzito bw'ekintu kyategekera bwenkana butya. Naye kati omuntu omu ebintu abisirikira. Aga nti, ezo ennyumba nawulira baagala kusolooza," so nga ne bwe baba tebakuwandiiseeko nnyumba ezo mu kubala, era bajja kuzizuula. Ab'omusolo bazizuula ng'ate tewaziwaayo mu kubala, mu census nga tewaziwaayo, kuba tewali nyumba eri mu bbanga etaliiko nanyiniyo. Ya, kituufu. Ab'omusolo kyebakola, babuuza agisulamu, yiyo oba ogipangisa? Ani asula mu kifo ng'ab'omusolo tebamanyiiwo? Naye era abantu basigala era babikukumidde ebintu ebimu nga tebaagala kulaga. Omanyi waliwo enkola ey'okwagala okukweka obutabeera Obwerufu. Banjulukufu. Kyazze ne mu families. Omukyala n'akola akasente ke n'agamba nti, "Nange nja kuteekayo omuzigo gwange gindi, omwami tajja kumanya." Kati awo wewaba obuzibu, nga wabaddewo obuzibu bwonna, n'owulira nti banka erina ensimbi eziri ku akawunti eziri unclaimed. Obimanyi, musumba, ebyo nabyo Abantu bibeerayo. bafa mu accidents. Ah, kyeŋŋamba nti tukyabulamu okusomesa. Exactly. Tutegeere okubeera transparent.